Oluvannyuma lwa poliisi n'ekitongole ki State House and Corruption Unit okukola olukuŋŋaana lwa bannamawulire okubategeezaako akabi kali mu ggwanga abantu abeeyita kye batali be tuyita abafere oluvannyuma lw'okutandika okugenda nga batuukirira ebitongole eby'enjawulo n'abantu ba ssekinnoomu okubategeeza nga bwe balina emisango era nga gisobola okuba nti mugimalibwa bokennyini nibatandika okubakansa ssente twavaayo ne tubategeeza nga bwe tulina enteekateeka ez'okutandika ebikwekweto n'okutegeeza abantu nti tebalina kuwaayo ssente zino abantu bano abeeyita kye batali ze babasaba era olunaku olwajjo twasobola okukwata abantu babiri omuli begumisa Lawrence ne Lwabahangi Ronald nga bano babadde beeyita kye batali oluvannyuma lw'okutuukirira omukyalo omu gwe sitajja kwasanguza linnya bamutegeeza nti n'ebizibu bye byonna biyinza okumalibwawo oluvannyuma lw'okutuuka mu ofiisi ya president era nga balina ssente zebadde bamusaba tunaatera okufuna sitatimenti okumanya oba waliwo ssente ze yali abawaddeko endala naye nga tutegeddeko ali bamusaba miliyoni 3 okuba nti nebamutuusa mu ofiisi ya president okuba nti nebamalawo ekizibu kyalina era olwondowooza yalaba amawulire getwayisa ku mikutu egy'enjawulo okukwatagana ne police ne State House and Corruption era abaami bano bakwatiddwa tunaatera okuba nti netufuna sitatimenti zaabwe naye nga tutugeyo nga yaggibwako ssente abantu bano asobola okuba nti atutuukirira netufuna obujulizi obwokuba nti nosobola okumwongera kuuka z'amateeka twagala okulabula abantu bonna nti bw'oba oli olina ekizibu kubanga olina omusango gwekunoonyezebwako okkiriza system eriwo ey'amateeka okuba nti negenda mu maaso nakwo okusinga okwagala okumala ensonga amangu ate ssente ne bazikuggyako mu lukujjukujju.